Meanwhile, Uganda has lost its only international airport that it had to China after it failed to repay its loan. Now, Uganda is the latest African nation to fall into China's debt trap and has had to give up one of its key national assets to China because it was not able to repay the installments of the loan. Yes, PROJOURN media doza obye wuliriddeko byalinga ebyokusaga nti egwanga eriya Uganda ekisaawe ekya Kyentebbe International Airport kyatwalibwa dda aba chaina olw'ebbanja eddene eryakula oba eryamakiwalinga lye baali batubanja. Bangi baali balooza ebintu bino byakusaaga nga balooza nti ekigambo huwen essaawa zino ekirepresentinga Kyentebbe International Airport abasinga baali balooza nti eyeba kodi oba giyite endagiriro eraga nti Kyentebbe International Airport eri mu zooni bw'etyo oba area bw'eti okusinziira ku eyo kodi eya huwen. Kumbe mu bituufu kyo kiri nti ekisaawe kino kyo kyatwalibwa. So mu mbeera eyo akasente abachina ke batubanja ke twalemererwa okusasula kali dollars bibiri kali dollars n'obukadde bwa dollar bibiri nsanvu obukadde bwa dollar bibiri nsanvu. So lyeri ebbanja mwatu lye tulimu okubanga tusobola nunula ekisaawe ekyo kyennyini naye ng'ate tukyeyongera okwewola owulira tukyeyongerera ddala okwewola. So byebyo Jeno Museveni byatuusizza ku ggwanga erya Uganda. PROJOURN media osobola otuwa endowooza yo.